Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo. Tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne kuntujja omukwano leero. Njagala otegere nti wampamba, wotoli sirya sinywa, nze sebaka nyabo. Mukwana laba Delta TV, nkwaniriza nnyo mu programu yaffe eno ey'okwanjula wamu n'embaga, era nga tubeerawo buli lwa Sande essaawa zibeera 11 mpaka 1. Nkubuuzaako munnange nti assalaamu aleikum, nenkugamba nti Yesu yeebazibwe, nenkugamba nti munnange osiibye otya? Naye nga bapita Sharita okubeera nga kutuusako programu eno, mba musanyufu nnyo bulembera nga ndaba nti abaana abawala bali mu kufumbirwa nga tebadibidde ku luggya, era nze gwolaba nsabira buli muwala afumbirwe. Ate bw'ofumbirwa munnange, amaka ge gatandika ddala okulaga nti eggwanga lyaffe litebenkedde. Nolwekyo olina okuba nti amaka ago gabeerawo, kubanga sitaani agalwanyisa. Abaami bannange, mulwanyise nnyo sitaani, amaka galeke kuggwawo. Kale nomunaye nkugamba nti yo Sande wedde twakutuusako emikolo gyaffe ebiri. Olabye Delta bwe tulaga emikolo emirungi. Eriyo bannaffe abatugamba nti bannange Delta ngaemikolo mulaga gyakabi gyokka. Mmwe bennyini abalaba Delta TV mwabagireeta, nemugamba nti Delta ekyasinza okuweereza emikolo, katugireete. Mbaagala nnyo, Mukama basasule kyemusinga okwagala. Ate era nyongera okugamba mukwano nti olwaleero nga ebifaananyi byaffe byobiraba, tulina emikolo gyaffe ebiri era nga gyakwanjula, naye nga omukyala ateeka esente mu programu eno, omukyala kyasinza okubeera nga aleeta gowns ennungi, omukyala we bamuyita City Bridals. Bw'otuuka eri Kamukamu Plaza ku Entebbe Road, edduka namba GF34, City Bridals waali. Omukyala bamuyita Magi. Magi, webale kuleeta gawuni nnungi bannange. Gomesi bweti mukwano, manyi kati oli mugamba ye mama Sharita nga yesala otugomesi. Otugomesi munaye sinza atwewa otugomesi atumpa ye mukyala gwe bayita Maria, era nga Maria ali wali eri ku Zai Plaza ku Loom Street, level 2, room 4. Maria alina gomesi z'abagole ezipangisibwa, alina emishana ngaomushana gwe nayambala weekend ewedde, Maria agwina. Maria's Bridal ku Zai Plaza, thank you so much. Enviiri ne makeup netwala bwe tuti nga mbikolera ku Sharitas Hair Clinic. Sharitas Hair Clinic tukola bulungi nnyo ku bagole. Enviiri za bulijjo banaye tuzikola. Gwe tolinda kubeera ku mugolo gy'otuwagire ku Sharitas, nedda. Jangu okole enjala, jangu okole makeup, jangu okole retouch, jangu okole facial, jangu okole makeup, jangu osale enviiri, jangu ku Sharitas tukoleko. Abaagala okuyiga enviiri mukwano, bamaama, omwana amaze senior four ng'olaba amagezi gaganye, omwana tomukaka. Ng'olaba nti amagezi gaganye, oyonoona sente, yakamala senior 6 ate kagende, muleeta asome ebyenviiri. Ladies and gentlemen, tugenda kugenda ffenna, tugende esonde. Esonde tugenda mu maka ga Haji Sekweyama, nga muwala we mulungi, mweru, ayakanga ettaala, alina eddiini, alina imaani yonna, bamuyita Sofia Namusitwa. Ye yagambye nti mami, sigenda kukuswaza, nasoma ate nga ndi mukyala mukozi, kandeete omwami. Omwami ye Senfuka Fahad. Naye nga munnange bwe bajja abazadde b'omwami okulaba omuwala oyo, nabo basiima. Daddy wa Senfuka yasiima n'agamba, mutabani ono gw'oba owasa, anti omwana ng'ayakanga ettaala. Bwe batyo omukolo bagutambuliza ku ddiini ya Busiraamu, bakubye ettaali, ate era nga n'ebirabo baleese bingi. Omukyala bamuwoye nga n'omwami yazze yeetegese, kuba n'amahare gonna ge yasabye yagamuwadde. Kankutuuseko omukolo guno, naye ng'eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba baasiima. Mukwano ali mu Club Delta TV, tukwaniriza sawa yaffe eno esooka. Tusookedde Sonde, era nga wetutuuse tulaba enteekateeka ennungi ey'omukolo gw'okwanjula. Decoration bakozeseza white, orange ne gold, nga colour nga bwe zafaananye zadde ziraga nti omukolo guno gwa bbeeyi. Ku mmeeza z'abako bayongeddeko kye bayita fruits wamu n'ebimuli ebiri fresh. Ebimuli bino bitera okubeera ebyebbeeyi ennyo, era ng'omukolo kwe bibeera guba gw'amaanyi. Amina, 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 Amina. Mu nnyumba twalabye engoye z'omugole omukyala, era nga zaabadde ennungi nnyo. Sakisuubira nze. Amina, embaga ey'ekitiibwa. Amina, mungu mugagga. Sanyu sanyu buli wootunula, abantu basanyufu, asaana atendwe. Kyetwali twagaliza embazzi, mulabe Allah bwakitukoledde. Eno mbaga sinniigiina nti buyinza okukyenkya neddibwamu. Ab'ennugu ensaalwa ne vitwa, mufune binyanya mugende mwetuge. Era bw'oba kikolokoota kikuli ku mimiro kikusiirira. Omukolo gwonna okuteeka mu mikono gya Allah kwongera okutambula obulungi. Bwe batyo basoose na kusaala wamu n'okukola edduwa. Mungu nga mugagga. Ate era abako olwatuuse babatwaliddewo mu nnyumba. Jjukira nti tuzze tukimanyi nti omugole omwami azaalibwa mu nnyumba, wabula nga kono kwabaddeko n'okuwoowa, nga tebannaba kubawoowa basoose kubabuulirira. Abantu bali mu bufumbo nga tebamanyi lwaki bafumbo. Wallahi lazim, tamanyi wateekwa kukoma, tamanyi kyateekwa kukola, naye ekisinga obulungi gyekirwa kwe kuyingira buli nsonga yonna wa anta ala ilmu, ng'olina kyomanyi, naye obeera nga totofuddeeyo. Ate obufumbo kwebuuza bamasheekhe baffe we bali, oba ensonga yonna etabuse ekola etya, komawo ogambe nti kino kiri kitya. Oluvannyuma kola omukyala ne bamuweereza amaharege. Amina, Mungu nga mugagga. Amina, saakisuubira nze. Amina, embaga ey'ekitiibwa. Amina, Amina, Amina. Amina, Mungu nga mugagga. Amina, saakisuubira nze. Amina, embaga ey'ekitiibwa. Amina, Mungu nga mugagga. Sanyu sanyu buli wootunula, abantu basanyufu, asaana atendwe. Kyetwali twagaliza embazzi, mulabe Allah bw'akitukoledde. Eno mbaga nsinniigiina nti buyinza okukyenkya neddibwamu ab'ennugu ensaalwa ne vitwa, mufune binyanya mugende mwetuge. Era bw'oba kikolokoota kikuli ku mimiro kikusiirira, kikolole kubanga ojja kwetuga, tekikyavaawo embaga ya leero. Amiina, Mungu nga mugagga. Amiina, saakisuubira nze. Nga tuze mu kidaala, abaana baaka bayitibwa okujja okubuuza, anti ekyo kibeera kiraga nti balina empisa, babuuza ku bagenyi ne babeera bazze mu luggya luno. Tebafaayo, bagenda nakiriwo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tusanyuse okubalabako bannyawo. Naffe okubasiŋŋaana bamulamu. Eradde basiru. Eradde bamuula. Eradde bannyawo. Eradde bamulamu. Kuliko amakubo. Tujjidde mu mmotoka, Mukama yatugondeza embeera. Mwana muto, nsimbi za mukeera. Owa ebyendaba byolaba. Kyenkana. Kiyitawo ekiteeso kyaffe. Ndabanga nedda. Allahumma salli wa sallim alayhi. Basigale awo, ndowooza. Enaffe okubasiŋŋaana bamukoddomi. Ntegabadde mu buzibu bwonna, anti ng'emmeme tuli eno. Si kulyako buli, naye tuliiridde ddala. Allah, ogambye otya kirala? Nezaalo kanziwe gwe kuba ontoolera. Wafiikum barakallah. Somera kigezi. Ah, leero kankomekaawo. Eh, Mungu bannanga batusa. Mwaze mutya mpozi? Mwaze bwe mutya oba mwaze bwe mutya? Oliwulira bulungi. Dube Sempata yali yeyita bumaali, netuyungula abategeera embeera eyo. Wanyi. Amaanyi g'ebbaasa abatiko bukyanga muganda kubangalo baabo mulindwa wetereze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuhu. Kuzenkuwadde kwe kuli nezigula salaamu. Tusanyusa okubalabako basebo. Kale ssebo. Wamugemye Ssebo. Owaye, salaamu erimu ennyaanya, butungulu, Era dde basebo. royiko. Era dde nnyo muko. Musibye mutano basebo. Kemuzze mutulenge. Tusanyusa okubalabako bannyabo. Ye. Era dde bannyabo. Sibye mutano bannyabo. Kharasi. Kuliko atalina gwe wokomanga oŋŋamba nze nga ntandikirawo. N'oyo muwe tobuuka muntu. Mukulu w'enteeketeeke ejja ku maaso awo ne banno. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Nkale mmuula. Era dde bassebo. Era dde bamulamu. Era dde bannyabo. Era dde mulamu. Mukulike amakubo bassebo. Emmeeme tuli eno. Mukulike amakubo bannyabo. Emmeeme tuli eno. Mwebale kunyirira. Bwe tutyo bwe tubeera olubeera wulira abazzukulu b'Akasujju Obugalu. Babayita Twins. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fikum. Wa fikum barakallah. Ya. Eradde bassebo. Eradde mulamu. Kuliko amakubo. Ng'emmeme tuli eno ali atya muto wammwe? She's fine. Bange she's fine. What about fingers? Eradde bannyabo. Sibye mutya bannyabo. Mukulike amakubo. Alright. Ba ushers mugende musumule soda w'abako. Babeeko kye bamukolera. Bwatyo singa olw'okuba nti omugole omwami yabadde yazaalibwa dda wali ku ntandikwa yamulwise mu kidaala okumulaga abantu. Fahadi wubira ku bantu b'ojjangu ssebo. N'ab'obutuko bawubire ku jjangu eno mwa. Basenga Babuze nabo. Bakojja bali awo waggulu. Bamaama baganda bange bonna bannyinaze basebo ne bannyabo. Ono ye mwami wange gwe nasiima mbangi ku lwa Sofiya Namusi. Abatiko tuwulire enduulu n'engalo. Ssebo nsaba abatwalire ku salaamu. Ekyo kye mbadde njagala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu nga bw'agitwala abamunyiivu. Akasimailo ke mbadde njagala ye maama. Kale mutuuze munnange Faadi tatunyiigira. Naddala embeera etali mu bantu bangi. Mukaseera mpawo kaaga omukyala yakanga ettaala, alina empisa, alina ibaani, alina empisa, alina imaani, alina eddiini. Sophie yafulumye yadde yebikiridde bulungi nga yambadde gomesi ye ya cream black ng'asibiddeko ne red neyeeyagala. Azzukulu bakungi sibawulira. Lakini simulete mwana wange. Mpire mwana wange ngakirira. Kiri. Bahari. Bahari. Sophie. Kirira. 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 Bahari agenderako. Abengi basibawulira. Lengera Fahadi. Kiri. Ab'obutiko muzanjawaze. Abazadde owai Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli sirya sinywa nze sebaka nyabo.